wana ku battlefield they needed to read the art of war kuba agisomye obulu agenda ku strategical abagenda kusinga olowooza abangereza bajjamu kopi mu mwaka gwa 1905 ayitibwa officer Everand Ferguson Charlesthorpe ye yakajjamu kopi naye abangereza bano olw'okwagala okweka obutawa credit Master Shanzu bo bakewandikamu ne bakakyusa title ne bagita the book of war mu kifo kya art of war era obudde bwe bwatambula China eno yabateekako suit ey'okubba akatabo ka strategy zaabwe abangereza busomeramu ddala bakyusanga chapter 1 nga bo bagifuula chapter ya 7 nga omanya abazungu plagiarism okukopa era asajja abalala ne baddamu era there is okuddamu era okakopinga okaweereza abasajja abaali balwana mu matwale Abaspaniard nga baketaaga nabo ne bakolamu kopi mu 1910 Lionel Giles n'akolamu kopi mu nsonga bwe zityo Abachina ko babadde batambula nako nnyo Vietnam okulumbanga okuba abantu oba Japan okulumbanga okuba abantu nayo yasomanga art of war katabu nnyo strategically ku battlefield omu Japan ayitibwa bamuyitanga Diyamyo Takeda Shingen yakataputa n'akawaba jeno ba Japan kati ugattako omutima gw'ekiyakuza n'akatabo ka art of war strategically bajja kutta okuba America bubi nnyo ngemaze okwekubira emeerizaayo mu Gulf of Tonkin n'eyagala erumbe Vietnam aba Vietnam bali basoma art of war nga jeno gwe bayita Vo Nguyen Giap amaze okubanga yakasoma strategically n'amajenga ne balyoka bakubira America Abamerika bagenda okutegeera nti akatabo kano bagayi balina akatabo ke batukubirako military book mwe basoma tactics ne bafuna jeno okutandika naye okataputa gwe bayita General Norman Schwarzkopf Jr. n'atandika okataputa nenga otherwise bali babayisiza bubi nnyo. It's a book kasitoka soma strategically omanya ogenda kuba omuntu butabo bungi waloke bayita records of the grand historian yakawandikibwa Shiji kavayo nako ne kanyonyola ku nsonga bwe zityo waliwo aka King Heru King Heru kawandikibwa atafuta strategy eza Hannibal Barca nga kano kawandikibwa kibuga ekya Soba ne Alwa abasajja bano be bayita abaketi abafirika balina that kingdom ya Alwa n'ekibuga ekya Soba abamaanyi ennyo in president Louis omugermani gwe bayita Louis Binga yagezaako n'alumba nga balumbaawo mu bitundu ebyo King Heru nga asomye art of war ne strategy endala ennyingi za Hannibal Barca bakuba bubi Germany era King Heru yalangirira kingdom nga Louis Binga ze olwo batandise okwagala okulumba. I'm speaking at present day Togo, ndi mu Togo. Batandise okulumba abantu ne bajjayo engoma bazitanga zonga gongo, the zonga gongo war drums ne bazikuba ezetabu. Louis Binga we yazulira nagamba my God wano tewajja lumbika jega Germany ne bagakuba bubi ebyo tebabikusomesa na mu byafaayo ne babetoloola sala aba Germany 13,000 on that battlefield eyawo tebajja kugamba but still in the same book mwe bajjanga ne basoma so akatabako kanyonyola ensonga nyingi era tuba twekenenya ku strategies ezaba oinosoma kayina chapters ino bwe ziti wamanga kayina chapter soka bagita laying plans engeri jotegeka kati engeri jotegeka mwebyo mubamu kyetuyita the calculations ebibalo initial estimations osubira bali bameka ngenda kufirwa bameka ku battlefield banatukuba batya kalina detail assessment and planning
first calculation esookera ddala, era omwo bannyonnyola ensonga 5 ze bayita fundamental factors. Esooka bagiyita the way, ekkubo ogenda kuyita muliriwa. Eyokubiri seasons, ogenda mu season ya nkuba amajego malungi nnyo, mu nkuba tebali allergic ku bunyogovu tebali ki. Eyokusatu terrain, wa lusozi wa biko, wetunaba tutwala ebigaali byaffe ebimotoka tebitubire ne bituslowinga down ku speed gye tubaze. Eyokuna gye bayita leadership, ani akulembedde kolomu eno, ani akulembera mu bano, si bino ebyabajje no tumwina okwekuba essasi mu liiso n'awayiriza nti bamukuba eri ishot himself munso, era pisto ebagikuba olina amaala osobola okwekuba kuba eri heavy, alingiza. So leadership, ani akulembera, tomala gakuba ssasi litalina mugaso, tomala bakasaale nga. Then esembayo gye bayita management, ezo ze bayita fundamental factors 5 mu art of war. Ne tubako nziramu nangambye ebitabo ebirungi ebyamagye, kati ne kubako element omusanvu ezidetermininga mu kye tuyita outcome eza military engagement singa mulwanyi. Element omusanvu ezisobola okusalawo biki ebivaamu nga mulwanyi. Mubaamu element esooka yakulowooza by thinking, eyokubiri assessing and comparing. Point ezo engeri woze the commander, engeri gyakalitulatingangamu, chances of victory, habitual deviation, biki ebyo byonna byonna biri muki chapter esooka eya laying plan. Then chapter eyokubiri yeyitibwa oba essula eryokubiri gye bayita waging war, engeri gy'olulangirira. Kati oba olulangirira osubirayo ki wansi waayo, challenge ezeetaaga mu mbeera eyo, n'okuinitiating a battle, biki bye weetaaga okusala. Chapter eyokusatu bagita attack by stratagem, okulumba nga okozesa stratagem. So wetwekenenya strategy ndala agiyise attack by stratagem, olumba okozeseza bukodyo ki. Kati attack by stratagem n'obukodyo gye tuyita formation, zozze mu formation ki, ogenda kugira otya, ogenda kukola otya. Amagye gagenda gakuba bandi, agakuba bandi we gayita eno nga gaba wa moralo, bali bajja kuspayinga kugakuba bandi bagamba amagye gayise eno tugawulidde bandi nga zifuga bagaswamira eyo. Kumba olina abalala ate boyisizayo nga kavalala eri nga bo bali ahead ate nga bayitidde walala. Bano we bajja oswama gano mubakuba nga tebanabeera na ready nga bamanyi bagenda okusuulamu ambush. That's called the part of attack, planning offensives, strategic attacks ne ebyo byonna. Chapter eyokuna gye bayita tactical disposition. Tactical disposition nkugambye art of war, very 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 strategic book. Era wano kandibadde compulsory mubayingira bonna amagye gaffe forces. Chapter eyokutaano engeri gye mukozesaamu amaanyi gammwe, use of energy, okudirectinga, kusitula weapons, gogera ku strategic military fire power. Mu nsonga bwetyo mwenza okwemalamu amaanyi ennyo, kubanga ye awandiika mu biseera byabwe biri mukubye enkasi nga mukatugambe mukozeseza naval forces, mukubye enkasi mugenda otuuka we mutuuse emikono giba gyakoye dda olw'okuba enkasi. Kati mutuuka okugalula obusaale ng'emikono gyakoye dda nga temukuba mu range mpanvu, nga ne sword tosobola kuwuba sword for 3 hours ku battlefield oba okooyi. So kati energy ogikozesa otya? Sikutuusa amagye nga gakoye nogatuusa mu battlefield wennyini. Then chapter y'omukaaga ze bayita weak points and strong points, illusion and reality, points zaffe ez'amaanyi nene, viciosity and substance. Wewatyo chapter ey'omusanvu maneuvering,
engeri gyogiragiramu n'okukuta n'oyingiramu noba it is engaging engeri gyobayingiramu maneuvering an army engaging the force military combat ebyo byonna. Chapter y'omunana ya variation of tactics waliwo oyinza kyetuyita the 9 variations oba changes omusanvu oba 9 contingencies. Oyinza otuukayo nga bajjidde mu format yeyiyo ng'ab'omupiira muzanya 442 ne bali 442 naye katubakyusizeemu tuleete wano tukole 334 makati tubateeremu wano. Olina okuba nga wekenenya bolwana nabo bakozesa formation ki basoosa kuleetawo planes ne zikuba oba mizinga oba basoosa drone ebyo byonna kati golina kyapugradinga ku mbeera eriwo. Then ey'omwenda kye bayita the march on the army oba moving the forces maneuvering the army movement and development eza ku field ey'ekumi gye bayita classification of terrain strategically kye tuyita situational positioning oba configuration eya terrain obusozi mu buyina wemuli waliwo amazzi amagye gasobola okufuna byeganywa then wabaawo ensonga omwenda 9 situations the 9 battlegrounds ebika bya battlegrounds biri mwenda strategically militarily. Then there is attack by fire, there is use of spies ne intelligence. Ebyo byonna biri mu art of war. Art of war mu basajja eno mu ggwanga lye tugenzeemu erya China. So they are very good mu kuvaayo ne baba nga bekenneenya n'okulaba entalo nga we zirina okulwanibwa. Era amawanga gonna n'amagye babadde ng'akatabaako babeera nako bajeno ba instructor ba komanda. Waliwo obutabo bulala bwe tuteetaaga kubuusa maaso. In fact Art of War ne Niccolo Machiavelli naye yajjamu kopi naye n'akola ye era agiyita Art of War. Waliwo akatabo akayitibwa Arthashastra. Now ezo strategies z'abafaro enkambwe Pharaoh Ramses ziri mu War Museum mu Abu Simbel. Kati waliwo aka the greatest samurai ever nagamba omusamurai asinga okuba ever was a black man bamuyita Miyamoto Musashi Miyamoto Musashi is Musashi Musashi okushasha oba omulumya Miyamoto omulumya bakaita the book of 5 rings strategically military book. Waliwo kye tuyita 7 military classics, waliwo kye bayita dream pool essays obona butabo ate bonna tubusomye wano aka Shen Kao. Waliwo akayitibwa How Long Jin akaliyo Bone. Waliwo aka musajja mu Japan yitibwa Yamamoto Tunetomo bakayita Hagakure akatabaako. Kati ate waliwo buli obwaloma obwedda obwaba Julius Caesar obunyonyola ku strategy ku ntalo nga commentary dibero galiko webutyo. Waliwo Epitomia Rei Militaris aka Publius Flavius Vegetatius Renatus. Kati akampomera ennyo kano Museveni kyemanyi tekamuva kumpi awo all the time kubyemanyi ne waba mu helicopter abeera kayisaamu amaaso golira warfare akakyegwevera kasufu kyegwevera golira warfare butabo buno mu bunoonye songa zino mujja banga muzitegeera nnyo. Then Chairman Mao Zedong nawandika kitayita on the protracted war. Chairman Mao Zedong nkuwa butabo bulungi strategical kusoma mu strategy zino n'okulaba noga bano eggwanga lino lirwana bweri tebakozesa strategy eno. Aka Karl von Clausewitz bakayita on the war on the command of Adolf Hitler ako abanazi kwe bakubira buli kyonna aba German. Then waliwo records of the grand historians nakagambye tulina the 33 strategies of war, waliwo 36 stratagems. Waliwo aka General Sir Rupert Smith naye kabulamu ene wasobola okabulamu okasomamu the utility of forces Bangereza naye kabulamu tekampomera nnyo strategies them they don't apply one.
mpozi ataka T.E. Lawrence ke bayita 7 pillars of wisdom wakoketaaga noba toli wa maje 7 pillars of wisdom strategically mu bintu byonna byokola ojja kubanga obwetaaga. So those are good books. Then there is the science of military strategy, tulina history of the Polynesian War nako kalaga enwana zaabwe aka Thucydides omuguriki kano waliwo akakwasa ku maje g'okutaka gokka infantry bokka aka Ewen Rommel kayitibwa infantry graffiti buba butabo bulungi nnyo kuba nagamba reading is to the mind what exercise is to the body. Okusoma kuli ekyo ku bwongo nga dduyiro kyali ku mubiri. So you need to read more, learn more and change the globe mu mbeera eyo. Munda ku China katwekeneenye kiki kye twasobodde okuba nga twekenneenya mu basajja bano aba art of war. Which art kati gwe bayinayo ekimpisiza mu art of war nokutegeeza kuba nagamba tugenda tusoma emmeeme eringa katale gyesiima gyegwa kati gyetusiima gye tugwa mu ggwanga oba tusomayo kino oba kiri bwe kiti. Amagye g'eggwanga erya China gatandise okutestinga ekyambalo ekyebyuma ekiyambako, in fact tuziyita military exoskeletons. Bajambala ku bigere n'ojambala kuki kati gwe n'oba tokyakozesa maanyi g'okutambula yo yebe kusika okutambula ekitegeeza osobola okutambula wano paka ekoboko ku bigere naye nga gwe tokooye ng'ate weetisse obuzito bw'amaanyi. Kati bali mu kuzitestinga military exoskeletons zimaze footage wuno wano nga ziraga abasajja abasirikale beetisse ebizitoowa. Era bino babi broadcastings ku telefine y'eggwanga erya China nga balaga kati zino zijja kubayamba amagye yonna tegasobolwa kulemwa kutambula kasagaba nga gakutaka oba tegeetaga motoka gajja kuba gazambala gatambule. Nebanga direction gye bali ku directinga ku India kuba tulaba ku nsalosalawo ku line of actual control waliwo obuzibu nabo ate nga wansozisozi zi Himalayas ziri awo amajja okutambuza ebigere n'okukola patrol kibadde nga kibeera kizibu. Drone we zitambula mu bbanga abayindi baziwanulayo n'eza India abachina baziwanulayo nkola bwetyo. Kati weetaaga amagye okukukuta empola ewamu. Footage oba ebifaananyi byafulumiziddwa dda ku CCTV 7 eyitibwa China Television, China Central Television nga biraga abasirikale aba People's Liberation Army nawo ono ati mupya mu lutalo ekyansomeseza eri mu art of war. Amagye nga gali mu bitundu ebya Wuji Joint Logistic Support Center eya Wuji ekola ebyo ebisobola okuyamba amagye era nga exoskeleton zino ze bali mu kulaga omusirikale nga yeetisse kilo 8 buli busirikale bonna ababadde awo. Bifaananyi biri mu kulaga n'obutambi basirikale nga 15 nga buli omu asitudde kilo 8 ozimanyi kilo 8 ezo ziba pounds nga 175. Era telefone y'eggwanga negamba zino crates ze babadde basitudde zibaddemu ebyokulwanisa nga kiraga abasirikale bano babadde bali mu employinga zino novel exoskeletons nga baba bajja zikozesa mu bikwekweto bikolu them ordnance disposal operations kutwala byakulwanisa bikadde kubyonoona okubidisposinga ebiri obsolete nekitakomaawo kutambuza amagye long distances newalala. Naye wotunulira footage eyasooka ate n'afulumizibwayoko kirabika China eyagala okubanga eyina system endala particularly gyeyagala eya logistics era nga mu mwezi gwa September nga gutandika bapublishingako naye ebifaananyi tebabituwa. Ne tuddamu ne tulaba ku CCT oba ku CCTV 7 channel ya ggwanga lya China government era neraga amagye ga China nga bakozesa system yemu nga balinga abasitudde abasirikale abafunye ebiwundu nga babasitula
okubajja singa wabaddewo battlefield kubanga bagamba muno we bamukuba essasi tomuleka mabega yukari oba afunye ensonjogo oba afudde omulambo mulina oguzza kati mulimu abo abazitowa abagira for example tulina wano bajjena abazitowa kilomeka nga tatakyasobola nakuba pressure up ana naye nga jeno for example omulekayo ku battlefield so kati amagye engeri gye gasobola ositula bannaabwe n'okusitula ku byokulwanisa okwewala kuba emotoka zino olumu eziba amadi zimanyi okukola eddoboozi kati bali ababa ne ebyuma ebidetectinga amaloboozi basobola owulira konvoyi zammwe nga zijja naye musobola okuba abagezi nga out of war wegamba mwe ne mubabuddaasa kasita mumanya nti bawuliriza amaloboozi konvoyi y'emotoka nebanga ebali mabega kilometers nga 10 nga mwe muli mu maaso mwambadde exoskeletons kati ono waba eavesdroppinga ng'awuliriza ng'agamba wulira konvoyi yaabwe erabika eri mu distance bwet balabika batuuse mu kifo kuba mwe mumakinga sure ab'omumotoka bakommunicatinga bano batapinge mu maloboozi gaabwe we batapinga maloboozi boogera bali mu kwogera ku deployment nti emotoka we zituuka wano bayimirirewo kati omulabewo oba omuwadde false information ng'ate matter of the fact mujja era convoy ngejja deployment z'omuwa n'omulaga gye mugenda okukola ki okudeployinga n'abashuwa nti awo mugenda kati ye n'abeera nga yeetegeka n'abala kilometers balimu meka nti 25 kitegeeza bajja kutuuka mu budde bwe buti katwetegeke bwe tuti naye kati we baba nga bali ku exoskeleton batambudde ne basooka emotoka nkombo zibali mabega nga bo bazisoose mu maaso bagenda tuuka tebakooye ate bagenda kutuuka nga bali steady nga beetise n'ebyokulwanisa byonna bye beetaga ku battlefield ebisinga kuba basobola ositula kilo 88 buli muntu omu ati goba obalabirye eri katulinde engeri gye tugenda okukuba konvoyi mota zaffe kasita batuuka mu rengi bwe nti tukasuke ogenda okwekanga nga amagye gakutuuseeko gakukuba bukubi gakusanga you are not ready kati this is a new strategy kati empya gye batandise okuteeka into the military theatre tuli mu kujekenneenya ku nsonga eyo era nga tujja kwekenneenya oba kwebuuza ne tulaba ng'era baddamu bagezesa engeri gye basobola okuteeka ku stretcher abalwadde kyetuyita medical evacuation exercises okugjawo abo abalwadde ku battlefield we call it medical evacuation exercises oba drills ezo z'okwegezaamu we mujjawo abalwadde n'okuleeta eddagala ku battlefield era nga kino magye ga China era ge gali mu kukikola sigwa mulundi ogusoose gavumenti ya China okuvaayo neraga nti yeetaaga high technology ono owa powered exoskeleton bakyambala kibanga kyambalo ngenda gikunnyonnyola bulungi mu mbeera bwetyo tubeere nga tuzekenneenya bazita powered exoskeletons oba osobola ogiyita power armor ngabo ojambala oba powered suit no kye basobola ogikolako ekimu ekiri advantageous ate ojambalirako bulletproof ebiseera ebimu tusobola oziyita hard suit oba exosuit eba mobile machine ojambala eba powered ne system ez'amasanyalaze agagitambuza the electric motors erina zetuyita pneumatics ezikuleetera okubanga gwe owummula gyo neekukolera byonna ate esobola n'okusappulayinga nga omukka oba weetaagako oxygen akalungi tokoowa erina ziliva abasoma physics you know livers mwetusomera zifalukuramu mwetusomera kimwe ne hydraulics combination yoyo nga babigasse biyamba amagulu okutambula okwongera obugumu n'abantu okuba nga tebakoowa oba nga ayimiridde katugambe nga oli ku surfboard tugiyite ki skateboard naye kati skateboard gwaba ateekamu amaanyi gwaba asindika naye kasita osindika oba newekwata ku motoka yebeegendayo nga yesikago ogugwo guba gwakwekwate kutwalayo najjoyagala okgenda kati neeno kyeringa kyekola era bagikola okuwa support omugongo
mu kifo ky'okwetika ezo zibaaga ezo peeka eyo peeka y'amagye gwogimanyi okugyetika jjukira olina okubaamu ne biifu oli mikebe ng'esatu ena olinamu ebijanjaalo bisikuiti oli tutakomaoko ponjo gitadde muli eri misitiri eri muli eri ozinze kali akafaliso kaffe ebikozesebwa ebyetaaga olina wano wotaboto olina magazini 4 ate oyambadde enjegere 2 ago masasi nga 5 eruba lwa 2-5 gaba heavy biba heavy kati bino byonna obiteeka kweri ama era eba esensinga gwagikozesa byoyagala njagala kutambula bwenti kuba ffe abantu tutambula one characteristic y'abantu forward ambulation okuwa forward ambulation engeri gyotambulamu mu maaso era kikuyamba n'okusindika sigino kuyo communication ebirala sigino ate era communicatinga bwoba okubiddwa nga tobadde protected ng'ebreachingiddwa egambe gumba liri bweriti ne bweriti tojja sobola muvinga nnyo kugulu kuyimirize bwotyo yo yesigala ng'eweta mu mbeera bwetyo era esupportinga ebibegabega ekiwato ebisambi wansi ku bigere okusitula ebintu ebizito n'ebirala n'okubanga ekendeeza kye tuyita back stressors mugongo guno era ezo zawukana ku ze tuyita passive exoskeletons mu mbeera bwetyo bwe baba bazizimba bwe baba bazekenneenya nkugambye kiba nga combat bw'oyambala mwambazi muli eri era nga Abamerika nabo balina bye bazimba nja kuba mbikutegeeza mu maaso katusooke tumalirize China tulyoke tuyingire mu tekinologi oyo engeri gye bamukozesaamu mu mbeera bwetyo tetujja kwerabira kusigwe mulundi ogusoose China okulaga nti tekinologi ono emwagalira ddala kumuteeka mu magye for military applications mu 2018 kampuni y'eggwanga erya China eyitibwa Noriko eyo yavaayo nezimba ne designinga okulaga nti omusirikale wa China asobola okwetika ebyokulwanisa ebizito wa paundi 100 nga ye tabiwulidde nga ali ku kaweweevu naye nga biri ku kyambalo kiri kyaba ayambadde kati omwezi nga tegunatuuka mwe baata exoskeleton eyo aba Niroko aba China waliwo kampuni ezimba amaato eya China Shipbuilding Industry Corporation eya 707th Institute era bavayo ne bagamba bajja kwetaaga powered exoskeletons ez'aba senior officers abamagye ga China era nga bid yali ya rolling out kye tuyita robotic apparatuses zibenga robot okubeera nga zikozesebwa mu kuzimba amaato eno ne ku maato ag'abasajja bano aba China ku nevi yaabwe mu nkola bwetyo ne tulaba mu October 2019 amagye ga China wansi wa Army Equipment Department bavaayo ne bakola kye tuyita competition kuyite okuwakanya okwalimu ebika bya exoskeleton zino ze bazimbye nga kombati z'amagye za bika 50 era nga waliwo team ezisukira ddala mu dazini 2 dazini baba 12 wali baba 24 wetwogera ku dazini 2 tiimu ezo nga ekigendererwa kyabwe kyakubanga balaba ani akoze exoskeleton entuufu esobola okukola emirimu egy'amaanyi ku artillery reloaders reloader ezo za artillery ku battlefield singa ziba ziri stack nga ziri stack tezisobola nga zeetaaga okusitula zeetaaga okusindika artillery nga basikira ddala ekompoloba shells eza down range nga eza millimeters 10 oba 15 ne batakomaawo nga bakulaga singa emotoka ne basitaaka bweti amagye mu kifo kya bino sindika wewe omanyi babuuka kuba sindike ne kati nga owa exoskeleton omu oba babiri we bavaayo motoka tesobola kuba stack
bagisitulayo ne bagisindika naye nga simanyi gaabwe gaziri exoskeleton. Kati nga China enoonyako kulaba baani abo abakoze kirimaanyi. So ka kyetulaba wano yandibadde nga line, bottom line. Amagye g'olwaleero gali mu kuadoptinga technology omupya okubanga bali greater ku combat ne logistics efficiency mu kulwana n'okubanga beetikka n'okufuna supplies zibeetaagisa okuba nazo ku battlefields, era nga exoskeletons zino zijja kuba in use wano mu ggwanga lya Uganda. Ezo zisuubire ndozanga mu 2 nga mu 10 2 nga 10. Era nga China si ye yokka eri mu kuzipasuwinga ozikozesa combat logistics mu ntalo noziwa amagye. Ekyokuzijjayo Abachina n'okutulagako obutambi buno kizza oluvannyuma lwa kampuni ey'ebyokwerinda ey'Abarussia eyitibwa Rostok yata era ebifaananyi ebiraga combat exoskeletons mu operations zennyini, assault operations engeri gye basobola olwana, ate ezaabwe nga bagamba for the better future ziba zijja kwetaagamu bullet bouncers ng'omusirikale tokyasobola namu kuba bulungi sasi masasi agaagamu mpozi ng'oleese mizinga atirale. Kati tekinologi gyagala eyo kukola ki otwala olutalo, era singa bamala ne bazituukiriza ne bateekamu bullet bouncers basniper wano mulimu nga guba tegukyaliwo nnyo oba tegukyaliwo, mpozi kuba abatazambadde kuba kizibu okwambaza force zonna. Red Machuli baba bagenda mujjawa akola for bullet wabbeeyi talabika, ezo minulo tebazirina mu nkola bwetyo. So bwe tuvaayo ne twekenneenya nga wano China ne Russia bali mu kaweefube kuzifuna mu arms race na America. Pentagon emabega nayo ebadde nga n'ekirooto okufuna powered exoskeletons, ekyo kumpi babadde nakyo myaka nga 5 emabega. Newankubadde kaweefube waabwe wajjuuzi wano balina gye bayita Taurus, aba Special Operations Command nga bayita mu kibiina ekyo ekya Taurus, nga bazimbye Taurus gye bayita Tactical Assault Light Operator Suit. Bo we bagiyita Tactical Assault Light Operator Suit. Yagaana okuvaamu nga bwe bakyetaaga. It failed to yield. Baali bajagala okubanga integratinga, baali bagala integrated suit ng'esobola okukola combat ng'erina n'engabo ama buli kimu byonna nga omusirikale tosobola namu basasi bo nga bagala giteekamu bulletproof oli owa Wolfram mu 2019 ne bagamba tetujja komawo, tujja kuba nga tweyongerera ddala okuzimba. Katulaba amawanga 3 China, America ne Russia. Kati ey'aba America eyo eya Taurus yasobola okulema naye nga bagizimba, kyeyalema ekyokugiteekako ama naye ng'ewasigadde wano mu kutambula basobola okutambula. Kugambe bagiyita Tactical Assault Light Operator Suit eyandibadde y'Abamerika, lyerinnya lye bagiwa. It's a robotic exoskeleton aba Special Operations Command, era bakya intendinga tebanagipafecting ogidesigninga, era nga bayita ma university mangi laboratory amakolera ga tekinologiya babayambe mu nsonga eyo, era nga kyebagala nga bo erina kuba nga eri bulletproof nga America. It has to be bulletproof, ng'eri weaponized, ng'erina obusobozi okumonitaringa owulire yabwe gye baagala, nga erina n'okusobola okumonitaringa ate newa ajambadde awareness ku saidi ya kono wali akuswami akutadde mu target eyogera naye ku ddyo waliwo kubabo yabo bagala gikolanga ojambalanga ne element yako ku mutwe fule oba muli eri nga olaba bana abavuzi ba pichipichi ababa bavuga zino Kawasaki zikunama ezo ababeera ku truck nga bwe baba bambadde nezo suti zaabwe ezo, aye nezo suti zaabwe nagamba maliba ago ge bazikola maliba ga kangalu, maliba ga kangalu aba bavuga tuvolaba ne wagwa wansi asererako buserezi n'ayitawo buyisi gabbeeyi zabbeeyi. Kati bano eyabwe y'Abamerika bagalanga nayo yambalwa yonna bwotyo, kati ng'ekuwa awareness ne communicating ne kwongera strength
nekuwera ddala perception engeri gyolina okirabamu kati nga ye communicate nga negamba oli soka okuba oweno yayinza okuba ow'ettabu kuba tageti agitadde wana ajja kukuba tusootinge ye communicating kuba oli ne ani gwolina osooka okuba nga lwaki kiki kye baagala babeere nga bateekako kyetuyita layer eza smart material ewamu ne sensors baagala gizimba nga ya nanotechnology era nga baagala the entire squad naye nga mostly zaba lead operators baagala zikola nga baziwa ba lead operator abo abasooka okubreachinga oluggi mu maaso abakulembedde ziba protecting naddala mu mbeera eyo nti akulembedde agenda oyitawo ng'asoose okumaliriza mwe mujja mu mugoberera nga kiri mulaala naye zikyabalemye era projects endala bakata aba abayitibwa nagamba aba DAPA Defense Advanced Research Projects Agency ne baba ne aba Research Development and Engineering Command ne Army Research Laboratory ogezaako zimba naye abonga America technology oyo bali bamwagala dda era nga admiral oba admiral ayitibwa William McRaven yali commanding officer wa United States Special Operation Command yavaayo ku conference n'abyogerako conference olukuŋŋaana mu May 2013 n'agamba nti eyo yali inspired ku majege mu Afghanistan era nga ze baagala okugira so Pentagon yasobola n'okugaba ebirabo okusuubula abantu oba okuwa abantu akasente anaavayo n'atandika okubazimbira mu mbeera bwetyo era nga owa Special Operations Command ayitibwa Lieutenant Commander Lee Cohen yategeeza n'agamba bamaze okucompletinga selection eyokozesa prototypes era ne baleeta abacontractor okutandika okumpitinga kati awo Admiral William McRaven yakulembera Special Operations Command n'agamba ndi committed tujja kwetaaga ensonga eyo ebeere ng'egenda mu maaso by summer tubeere nga tugyetaaga okuba nga ekola okuba nga eri serious kyokka eyaabwe bw'ogitunuulira ebipimo bye baagala suuti yaabwe eyo iva eyaabwe ey'Amerika gye bazimbe eya failinga tests mu 2019 naye bagiremeddeko ate nga bajja bizimba eyo ezitowa kilo 108 kilo 108 esuuti yokka ze pounds 4 ate nga esobola generatinga kilowatts 12 ez'amasanyalaze for 12 hours ng'oli mu field kilowatts 12 ng'oli mu field mu mbeera bwekyo omanyi okuba nga oli mu kyambalo kya kilo 108 nga muuli mwotambulira biki bye baagala oteekako baagala teekako ze bayita individual soldier bazita individual soldier satcom satellite communication antenna ng'okwasaganya ne satellite ne mu waggulu bateekemu cooling vest okusustaininga body temperature muyinza okugenda ewookya n'obugumiramu omwo n'ogwa kati bino nagamba abasajja bano ebintu bagenda obizimba bamanyi obiyisa mu Hollywood wano tuli mukulabagana amasuuti ga Iron Man ag'omu Avengers bye baagala okuzimbawo ebityo ge babeeramu baagala ziteekamu kye bayita fire future interoperable radio enclosure bakiyita fire tactical radio sleeves n'amanda gaamu lightweight multi heat ceramic metallic hybrid armor engabo eyo armor omutayita masasi ngeri lightweight naye nga ya multi heat ceramic nga olaba tiles zino ceramic metallic hybrid armor biosensors combat shots ziteekamu omwo mu mbeera bwekyo so bingi wetwekenneenya kubijja mu maaso ku battlefield mu magye tweyongerera ddala olaba tekinologi ng'ajja era erinnya eryo erya Taros bo balijja mu Greek mythology
kati ezo Iron Man suits waliwo ze twita Starship Troopers, the Halo, the Crisis, byambalo webityo bebagala okubanga baleeta on the battlefield. Ffe tujja kuba tulinze tulabe naye omusirikale nga ze ayambadde bw'ati simanyi oba muba mugenda mukwasaganya mutya, simanyi ngeri gye muba mugenda omukwasaganya. Ajja ku battlefield ne mugamba kino kiki kye batuteeredde. Abaana b'amagye nga tebabimanyi bayinza oga abasajja batuleetedde robot ku battlefield, era olaba amagye nga gali treatinga. Abajamani bagezaako nabo bizimba. Abajamani Research Center for Artificial Intelligence bagezaako gizimba yaabwe bagiyita Capio ne V-boot. Ezo zisobola okukozesa teleoperations mu nsonga bwe zityo. Era ntulaba University ya Harvard, aba Weiss Institute bali mugezaako okuzimba, bakwatagana ne Lockheed Martin mu America. Aba Lear Sterling Group bali mugezaako nabo kuzimba kujjayo mbeera eyo. Waliwo aba Institute for Occupational Safety and Health of the German Social Accident Insurance, abo bonna. Aba Esco Bionics, aba Rewalk, Parker Hannifin, Indigo Exoskeleton Department, aba Cyberdyne Hall, abo nabo bagala kuzimba. Aba Honda bagala gikola nga bagita walking assist device webityo. Spain bo contract bajiwa bagagowa mobility babere nga nabo bazimba, era nga project ezo ezimu ze bali bagezezaako zimba eziri on hold oba nga baza abandoninga kubanga bamanyi okukola ebintu ne bibalema otuukiriza. Aba Lockheed Martin abakola ebyokulwanisa ennyonyi ezo ez'ettabu balina kye bali bazimba kye bayita HALC, Human Universal Load Carrier. Eyo bajja abandoninga kuba tests zalaga nti okwambala esuuti kirinza oleetera user okubanga afuuka okubanga tali controlled mu mbeera eyo. Message kiyinza omuweereza ennyingi mu bwongo, oyinza n'owunzika ng'ogudde eddala bakuba kujjo ku right bagira waggulu waliyo ennyonyi zizze kati n'owunga kuba tosobola coordinatinga ku information eyo yemu eyo bagiyimiriza. Aba SACOS ne Riothon bali bakoze kye bayita XOS, Exoskeleton Arms and Legs, nga beetaaga gakozesa magye. Naye mu 2019 ekiripotingibwa project bakyagitadde on hold. Kati ne wabawo eyitibwa BRICS oba BRICS, Bakali Lower Extremity Exoskeleton. Yaliko ekyuma ekyokugulu ze tuta metal leg braces, power unity, bakapaka n'ebirala. Tekinologi eyo ye yaleeta okubanga batandika ozimba kye bayita Suit X Phoenix ekyali on hold. Wabawo project okuva mu Ghent University gye bayita Wall X, bagezaako gizimba 2013 okubanga bakendeeza ku mubiri bye gukozesa ng'otambula nga bulijjo, the metabolic cost ey'omuntu nga bw'atambula bwetyo. Ne bagezaako zizimba ne bagira aba biomechanics project nayo neetuuka n'ebalemerera. So balina ze bazimba ne zigaana, ne batuuka ne zirema, ne bagira ne mu nsongasonga bwe zityo. Era endala ezimu ne zibeera ng'ate kampuni zivaayo ne ziziyimiriza ne bagamba zijja kuleeta danger. Endala nga ekitongole ng'ekya CDC, Center for Disease Control and Prevention, research ezimu kibadde nga kizirinnyamu nga balaga search omuliro bwe gutyo n'amasannyalaze omuntu okutambula nago nga ate gamucommunicatingira ate ku mubiri kumpiba kiyinza omuleetera okuvaamu obulwadde. Era omuntu oyo ayinza okweyambula suuti eyo agenda okuvaayo nga afuse mutemu nnyo, alteration ey'obwongo n'entegeera. Era aba Occupational Safety and Health Administration
bagamba nedda. International Organization for Standardization nevayo neweereza safety standards ze balina otambulirako mu kuzimba ebintu webiti ne webiti. So webityo nenga mu laboratory ensonga gyeziri bazizimba noonya ku ze bayita bacaraces, onoonye ku ze bayita bionics, onoonye ku gwe bayita mostly noonya kye bayita future force warrior. Omujja okulaba kye bayita walking track oba kye bamanyi nga cybernetic anthropomorphous machine. Ezo zo bagala kikola nga just soja nga mukole bukozi ne baba unleashingira nakola byonna aba cybernetic anthropomorphous machine. Bamuteramu eri command genda targets zino ne ziri z'abazze okuyigga mu mbeera bwekyo. Olaba wasanga muli balongo mufaanagana nga batekaweddeemu. So that is technology gyagezaako genda naddala ku battlefield. Tujja kuba tumwekenneenya, tujja kuba tubiraba nga we bitambula we bityo. Katuyiteko mu Iran eno katini oba kanene nga tetunnava wano. Katusooke tuyiteko mu Iran ewa President Hassan Rouhani ne Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei mu ggwanga lino erya Tehran. Kuba ndaba obudde bugenze ate nga ndaba ne message zammwe weziri, ate saagala kubeera lufugira mu bbwa dictator okubanga message zammwe siziddamu obanga sizinnyonnyola. Katusobole okwekenneenya mu mbeera bwe ziti. Mu Iran amagye ga Air Force mu ggwanga lya Iran gatandise okwegezaamu serious drills ez'amagye ga Air Force. Emabegaawo nga twakalaba misso zaabwe ezaali zigenda mu Bahouth mu Yemen ku Lwokutaano nga Amerika yazikwata netunda n'amafuta gaabwe. Baralooza akakadde kamu n'emitwalo 10 n'ebiwamba n'ebitunda. Kati kuno kwonna President wa America omupyajja oba ono Trump oba ki be balinako buli ggwanga lye balinako akaluyi liri mu kuba testinga. Kati Air Force evuddeyo etandise okukola drills, basitudde ennyonyi zonna ezeetaaga drone era nga bagise code name Equated Harvey Fadayin Harim Verayat mu bitundu by'eggwanga lino masekati. Ayogerera drills zino ayitibwa Brigadier General Fahad Kodazi yavuddeyo n'ategeeza nti bagenda kukola zijja banaku 2 olwaleero n'enkya eza war games. Bajja kuba ne fighter jets bwe tuziraba wano, zibomba, transport aircraft. Tusuubira amagye okubukanga mu bbanga ne gakaba paratrooper okusoma coordinates ze baba babalidde. Mujja kuba muli fueling ennyonyi okunywera mu bbanga. Juzi twalaba ez'Abamerika omwezi guli ezagezaako mu drill okunywera mu bbanga ne zeetomera ne zilandinga emu nejiirawo. Ate ku mode empya eya F-35 Lightning B efuna obuzibu mu kunywera mu bbanga. Kati wano tugenda kulaba nga bakola eyalifueling bbanga era tebajja kuluma okwo entaketa ennyonyi zibajjako Air Force oba Air Force yaabwe ne bakuintercepting teziba kugoba bugobi kukugoba nga bwezikasukira ya space yaabwe. Ennyonyi eza reconnaissance eziketa zonna zigenda kuba mu drills era nga bwe tulaba wamu ne drone. Bano bakafulu mu kusika drone mu bbanga, bakafulu be bakyalina record. Mawanga gonna gaketebwamu drone ne baagala ozikuba ne bagira ki ne zige naye ba Iranians on record bakasika drone 8 ez'Abamerika 6 ez'Abaisirairi 2 mu bbanga. Bazisindikira virus ne bazingira mu kodi munda, omwana agiyita buyisi jangu baby ne ka. Kati mwabali command ne mugiyita nga ya jaminze esoma software ya mulala waabwe eno walala.
aba Iranians balina internet eyaabwe tebali ku bino ebya nga ffe wano tulina kulinda ate kebo bagituletere ite mu Mediterranean wa bano Google waabwe tebikolayo search engines zaabwe internet yaabwe area yaabwe ate ya wifi free kuyingira mu airspace yaabwe basobola okusindikira buli kyonna kubanga ogenda oyingirayo nga operating system yo n'ebyabwe eri bye bakozesa tosobola combininga bulungi tosobola kuba decodinga ate nga bo basobola okwencodingira message ne bakusikayo kati tujja kuba nga tulaba okwegezaamu okwo drone ezikolebwa ewaka jukirade nga bazikwata ne bajjamu information zonna ezibaamu zizitrapinze ne boozaamu ne bakola ezisingako ku ezo drone eziriko zetuyita smart long range bombs nga zisobola ositula ne zikasuka bomu zina munitions ebyokulwanisa ezina kyetuyita pinpointing accuracy nga yejjanga drone netomera nga yo yekyokulwanisa kyennyini eketa olumala oketa egenda on a one way ticket egenda neketa nesindika ebifaananyi waka olumala netomera nebalula tujja kulaba era zezimu drone ezina ladda equipped jammers ezijamming ezaladda era zonna tujja kuziraba mu war games wano nga bagenda mu maaso kika ky'ennyonyi ekya Sukhoi fighter bombers mu drill wano tulaba zi MiG-29 tulaba zi F5 nkola ya Amerika eyo ziri enkadde ze bajja ku Amerika zitandikola 5 F7 ne F14 lwakuba kati baddamu ne bazoozaamu ne bateeka ezo zonna zijja kuba nga zigibwayo aba Iranian Air Force nga zenyiga mu kwegezaamu kuno era nga Brigadier General Fahad Kaudazi ali mutugamba era drills zino zigenda kubaamu obukodyo obw'entalo obupya kyetuyita modern warfare tactics nga bagenda kuba bapracticinga oba okwegezaamu engeri gye basobola okwekwasaganya ennumba singa ebebagwako nga tebeetegese kyetuyita to counter emergency threats. Tulaba Brigadier General omulala ayitibwa Aziz Nasir Zadeh ono nga commander of the Islamic Republic of Iran Air Force. Bajja kuba nga bakola kye bayita eriyo game Shafan mu kifo kya Shafan. Heavy transporters no ku interceptinga natujja kuba kakolebwa mu nsonga bwe zityo era nga tujja kuba tuzimenya abakulaga mu nnyonyi endala ezijjobaamu Boeing 707 Boeing 747 zikola transporting situla majje zi C-130 ngera ya logistic zijja ziri ekitegeeza tujja kulaba ku drone kika ekyakalala drone eza Ababil mujja kubaamu nezi Arash nezi Kaman 99 ezina pinpointing missile long range smart bombs radar equipped jammers ebyo byonna bijja kuba nga bikola ki nagamba Iran eno yakola ennyonyi naye ennyonyi eno ekola mu biseera nga waliyo ekire ng'ekyandibadde ekyenkuba era esobola okukola nga balumbye eggwanga mu biseera ng'enkuba etonnya. Ennyonyi eyo ekozesa maanyi ga laddu gesika negajjayo negachanolinga negakasuka mu directions amagye gye gaba wansi ku ttaka bagiyita kwaha 307 kwaha tetunagirabako mu drills zino eza bulijjo zino era bagironkinga mu biseera bya President Ahmadinejad Mohamud mu mwaka gwa 2013 bwe twagiraba. So wano Brigadier General Nasir Zadeh Brigadier General Aziz Nasir Zadeh wa Air Force n'ateekawo musitale n'agamba ennyonyi zaffe ziri indigenous zewaka ne systems upgrading n'ebyokulwanisa
ebyo byonna ne leza ewamu nga twateekako TV ez'enjawulo, ladda eza thamo zonna ne miso ne rockets ez'enjawulo ne bomu ezifulumizibwa ba expert ba Iran bagenda nazo kuvaayo bazanjule era zikozesebwe mu drill. N'ategeeza ba specialist b'eggwanga erya Iran bamaze dde okudesigninga ne bafulumya ebyokulwanisa ebyo byonna ebyekinamagye ku ggwanga lyabwe, naye nga babikoze mu kaseera we wabaddewo sanctions ez'amaanyi, naye tekibawaze oba tekibaleetedde kubireka. Aba Iranian Army and the Islamic Revolutionary Guard Corps omwezi oguwedde bakola kituyita aerial war games, bazigatta Iranian Army ne bali aba Supreme aba Islamic Revolutionary Guard Corps bavaayo ne bakola drills ezo nga bazigase omwezi oguwedde, era nga zo baziyita code name erinnya lye baziwa Modafen E Aseman E 99 kati nga kitegeeza Guardians of the Valiant Sky 99 abakuumi omanyi ezo edda Persia olwo Persian edda Persia ebitundu byayo byatwalanga bagayitanga Valiant, kati kwe kuzita Guardians of the Valiant Sky 99 kuba kati Persia asigaza Valiant eyandibadde ya Islamic Republic of Iran. Kati zino eza the fan Aseman e Valiant 99 nga kitegeeza Guardians of the Valiant Sky 99 ezo twaziraba za wrapping up successfully omwezi oguwedde nga 23 era ng'omutwala ebyokulwanisa bye bayina twalabako nga bakasuka ballistic missile enzike mu ttaka tetujja kwerabira for the first time etava mu siro wabula nga nkweke bukwesi mu ttaka mu nfuufu eyo nesituka nga you can't read it, toyinza gisoma wa weevudde. Mujjukira ano nga tuzikola era nga twalaba wano abasajja nga Lieutenant Commander Katam Al Anabia ne Air Defense Base oyo wa Air Defense Base General era n'omulala Air Defense Base Brigadier ayitibwa Kwada Raminazada nga be bali mu command ng'ebintu ebitambulira mu bwengula bya njawulo nnyo mu mbeera bwetyo. America negamba olaba abasajja omubajjako sanction zizo ballistic missile aba drills ze bali mukola ziri massive zibadde nene mu nsonga bwe zityo. International community negamba buli muntu alina olukusa okwerinda okuzimba defenses ze nga ye ewaka kasata violatinga kukola nuclear weapons mu mbeera bwetyo. Era wano tugenda kulabawo miso, tujja kulaba ladda ne electronic warfare kozesa byuma kujaminga kuwuliriza amaloboozi n'ebirala byonna ebijja okuba nga bikola ki nga bikozesebwa. Era nga tulaba wano ze bayita Bava 373 ezo defense missile system twaziraba nga zikuba mu real war games bazikasuka they are long range era zakasuka targets ne zizikuba ezo za Bava 373 woba obadde ojjanga ogoberera ensomesa ya feno mu mbeera bwetyo. Era ne tulaba abasajja bano nga bagamba esobola oku interceptinga ne ba kyetuyita electro optic guided targets egenda esoma target zeyina okuba era nezikuba mu budde obutuufu obwetaaga. Era ngezo surface to air Bava 373 missile defense systems ba expert b'eggwanga erya Iran be bazizimba ne bazita mu mwezi gw'omunaana mu mwaka ogwa 2019. Eyo mobile missile defense system interceptinga ne bennyonyi ne kuba ne miso weziba zizze okubakuba era nga employinga miso ezina range ya kilometers 300 kyokka system eyo esobola okudetectinga targets 3 at a go. We trackinga targets 3 at a go wamu bweti ngezidetectinze
kati wemala ozidetectinga bisatu kwezi ebisatu ne trackingako nkaaga targets nkaaga nezitrackinga at once. Kati mu kaseera ako ze tracking zenkaaga nekubako mukaaga mu budde bwe bumu. Kiki kyentegeeza wano? Weba edetectinze targets 300 omulundi gumu, eziraba nemanya kino we bizze webiti, nemumanya batusindikidde miso 3 oba ennyonyi 3 bye bizze. Kati nga yo kwebyo 3 nerondamu nkaaga eziri stealth zeraba eziyinza okujja mu directions enzibu ne tracking ezenkaaga. Bwe tracking enkaaga neeta miso zaayo nekubako mukaaga, buli wekasuka ekubako mukaaga, etegeeza kuzina enkaaga bwekasuka emirundi 10 ezo zonna ze tracking zenkaaga eba ezeliminatinze. Kati system zino woba ozirina nga 7 buli emu ng'etrackinzeeko nkaaga yalabye 3 ne trackingako nkaaga nekubako mukaaga ate go. Woba ozirina nga ziwerako nga toyina emu, etegeeza targets ezo osobola ozikuba nga tezinajja, kuba oba ozemployinze mu bifo bingi ebyenjawulo nga zonna zisobodde okukola ki, okulaba mu mbeera yemu bwetyo. Nekitakomaawo basitudde ennyonyi ya RF4 eza Iranian Army zimaze okukola reconnaissance era nga zigenda kuba zituweereza ebifaananyi direct mu drills. Abantu bagenda kuba bazoota buliro. Nange nja kunoonya, nja kuba nzoota buliro, njagenda ku mukutu guli ogwa Irna kyemanyawo direct, nja kuba in real time. Njagala kubiraba in real time, sintambi zokka in real time, kubanga ezo RF4 ziri equipped ne bayita advanced smart cameras. Zijja kuba zituweereza byonna, ne Kaman 12 drone zijja bazituwa sigino zonna. Ebifaananyi tugenda kuba byonna nga tubyekenneenya nga bwe tulaba buli kimu nga wekitambula onde ku drill. Nja kubaako mu budde enkya, olwaleero ndabyeko katini, enkya ngenda kubaako mu budde mbeere nga nekenneenya, ate nange byenajjayo ebyo nzijje wano nsobole okuba nga mbikola ki, mbikutegeeza. Message nyingi. As you had said before, there is going to be the use of stones since since there will be no stone bouncers. Robert agambye nga we nabagamba World War eyokusatu kyemanye ejja kulwanisibwa na nuclear weapons nnyo bubi nnyo, naye Fourth World War bajja kulwanisa mayinja na kibooko, kubanga nuclear weapons jaba zayonoona tekinologiya yenabiki ng'ensi ezzeeyo wansi. Kati odangambye kati newanaaba nga bakozeseza bullet bouncers obakuba 10 mayinja. Hi Grandmaster Sirimu, Sirimu etulireetya ku muntu omulala, ate ebya Russia ne Butuluuki mu Syria byakomawa mbeerako nnyo, bakyaliyo mu mbeera bwetyo. Amagye ga Turkey gakkiriza okubanga ga withdrawinga kuva ku command posts, kuba baali babeetolodde nga bagenda balumba ababasekule bubi, era batandika oku withdrawinga sefule bali mu kuvaayo mpola mpola. Musomesa Zulu omugezi kenkuulidde n'endasi ne zinkuba. Nali manyi wagenda mu ekizairo, nali manyi wagenda mu ekizairo, nze isiko enansana buyaka. Abenansana tubatumidde nnyo mwe bali kubanga kwemuli kwetuli ku area ekizairo tebalina gye bantwala. Nange nzitowa sebo tebamala gantwala bubi nnyo. Ekisinga obukulu mbagamba muleete obujulizi bwammwe nange ndeeta obwange. I knew that you are still breathing because you can't die anyhow. Zulu, I like you 800 million years of old. I will follow you until my last breath.
oldest student Gadimba Emawokota. Ono bamise Gadimba Emawokota, ab'Emawokota tubagala nnyo. Mwebale kubanga gye mulimu. Okotari tuli Buganda eyo kati. About which country has the best military strategists? Revin. Enjaka tujje twogere ku military strategy. Eggwanga liba ne military strategist, ba strategist abalungi liba liwankula entalo nga liri lyokka nga terize Bungereza ambaako France mujje gundi mungatteko. Though it is a win, ne baba bagikoze mu mukago. Santa Maria Abbott, you are still alive. Mantarahaba musajja gwe wankola bubaya. Son to retire, son to run away. I used to enjoy your lessons. My terror, I can't believe this. Black okuva mukono. Black okuva mukono. Man, apologize for your absence. Enetonzo kubanga nali nabula baganda bangabe mukono muludde okumpuliza okundaba ne kweno frequency mujja kubanga munfuna buli sawa 9 paka sawa 12 ku Sunday tutandika sawa 4 paka sawa 8. Abe mukono bonna batulabire bagambe tubagala nnyo. Clouds FM ebagala nnyo banaye ndi mu budde bw'abalala. Nice evening Zulu. Ronnie Ronnie webale kubanga kuli naye the right word would be good evening. Ekigambo nice nabagamba kitegeza you've tested it on your tongue. Nice. Thanks Mr. Abbott for the program. Afande Chitumba, I'm following you Grandmaster. Afande Chitumba nange kwendi sizikiza. Hey Abbott, thanks for the show. Please tell us about the Jesuits who rule the world secretly with their federal programs. Tujja kubasoma, nja kusomesa aba Jesuit yabo. Oja kutya. Aba those assassins of the church. Tujja kusoma aba Jesuit, tusome Opus Dei, tusome Knights of Malta. Okay? Nja kuba mu kitabo kyabwe ekya Malleus Maleficarum, the witch's hammer. Byonna ebyama byonna church byonna n'obutemu on all battles ne bali assassinating akina kuba Titanic lwakuba yaba Protestant abakatuliki ne batiraka aba Protestant abagagga bonna byonna aba Jesuit ne yali agivuga captain yali mu Jesuit nga tujja kubise. What are the 7 military classics? Robert obudde bugenze ali mukumbuze eri mu Art of War. How Jacobo punished the man called God. That's how I can punish you if to get Zulu, welcome back into my life. I'm Kasule Mundeba Kampala. Ono Kasule asinzidde Mundebe Kampala agambye Abbott banga lyobuzeko this time nayo olaba nkufunye nja kupanishinga nga Yakobo ya panishinga omusajja gwe bayita Katonda. Abo Mundeba tubagala nnyawo wonna Kaipini TV Center Kayanja ka Kabaka. In fact si Kayanja, Nyanja ya Kabaka tubagala ku nsonga eyo. Tujja kuba izo zonna tuzoogerako. Thanks for the program. Tell us about Tanga Empire State. Robert Mugabe Chitumba ezo zonna tujja zoogerako baganda bange. Ekirungi kati frequency yonna we muli covered. Ekibiina kigaziye kati now ngenda nga kola kibayita grand. I will be lecturing on a grandeur scale. Grandeur scale mwe mutuule butuuzi nja kubamba. I'm going to paralyze you with information because I'm the truth terrorist, the library gorilla. Grand Zulu naye Grand Zulu nenkukwatako nkuyola buyozi lesolingi kale nzizeemu nenkufuna buto. Tolina jodda nkulina mubiru ekajansi mu kibuga naye gwe ab'ekajjansi Kampala tubagala nnyo. Ab'ekajjansi eyo kati eno lecture mujjanga zifuna mu budde bwonna. Okay, musomesa tomorrow USA elections twazikozeeko ku Friday nembategeeza engeri gye bazitegekamu. Gwe Zulu wherever you gwe Zulu where have you wherever you have been for 700 million years, all of that for
your absence nkulina butora nkulina butora kati this time no joking neyanziza mukulisa mukuba teke sentamu emakerere e Kampala sentamu emakerere Kampala tubagala nnyo mujja kuba mutufuna completely yonna your grand about if I get you I will take you to Nalufenya onagambye ajja kuntwala Nalufenya ekigambo Nalufenya kyava mu kigambo abasoga bagitanga waberangawo ferry ku Nile the ferry of the Nile ferry abasoga bone bakisoga waza Nalufenya. I will take you to Nalufenya until you pay me all the days which I have not been listening you. If not, I will take you into the Russian prison found in Siberia. Agom Siberia nga mazibu. I'm grand student Luba Lwagonya Vincent Ntinda Kampala. I'm happy. I went in the Kampala. Mwebale kubanga kwe muli sawa zino naye obudde bwaffe buweddemu. Grand Abbott, welcome back in action. Where have you been? How can you migrate and you don't tell us? Allah gayayo mwe munina kati. That was a crime against humanity. We are going to take you to Hague. Magula from Mukono Seta. Zulu, our love to you will never die. Abe Mukono Seta. Bona bategeze frequency. Basalongo kitie Mukono ba. Kati mumaze otegeera ngenda baterayo ku page mbategeze gye tuli. Nali ninde kibina tukavalingeyo yonna frequency. Now tujja kuba nammwe nze obudde obwange bukomye wano. Katuleke akayimba kano akadiya God tulyoke tulinde okudda wano olunaku olw'enkya ssaawa zezimu ashe.